This matter no yan. Oh no yan. Okulaba video yo nanu okulaba video za findala genda ku YouTube channel yoita ODI Films nga wochira bichigambo chiri ODI Films si ODITV eno channel ya ODITV ne otypinga ODI Films ogenda okay, films ze tukoledde enungi likinga, subscribinga, o sharing ne linki ne bano basobola okubanga ate balaba. Webale nnyo kutwagala, webalire ddala.